awo lwatuuka munnange edda ennyo ku kyalo ekimu waali amazike gaali mangi nnyo ddala era amazike gano gaali abaana ku kyalo kumpi okubamalako. Wabula wali omwana omu bali bamweta Nsangi. Maama we yali yazimba empuku era maama Nsangi n'akweka Nsangi mu mpuku okumuwonya obutaliibwa mazike. Maama Nsangi yagamba Nsangi, bw'oli bowozezza emyaka egy'obukulu ndi kujja mu mpuku eno naawe olwotandika okweyagala ku lukalu ng'abantu abalala. Era maama Nsangi yatwaliranga Nsangi emmere buli kiseera kyali kituusiza ng'ekiseera nga kituuse ekyokulya. Munnange maama Nsangi bwe yagendanga okuyigga ng'akomangawo ku mpuku ng'ayimba era bwe yayimbanga Nsangi ng'aggulawo oluggi lw'empuku nga maama Nsangi amuwa emmere ng'era addayo. Era ng'oluyimba luno Nsangi yali ayigga eddoboozi lya maama we era nga maama Nsangi bw'ayimba nga Nsangi aggulawo. Era munnange nga bwe yagendanga okuyigga emmere ng'akomawo ng'ajja ng'agamba Nsangi mwana wange bw'olimera ebbeere lwe ndigenda naawe Nsangi ggulawo nkuwa emmere. Nga Nsangi aggulawo nga maama amuwa emmere nga amala ggalawo ng'aliira mu mpuku ye. Naye munnange ebbanga Nsangi lyamala mu mpuku n'amazike gaali galuka olukwe nga galowooza tujje tufunye tutya Nsangi ono tumulidde tutya. Naye nga gagezaako nga gagendanga ku mpuku nago ne gayimba Nsangi mwana wange bw'olimera ebbeere lwe ndigenda naawe Nsangi ggulawo nkuwa emmere. Naye lwakube amaloboozi g'amazike gaalinga ga njawulo ng'era Nsangi agategeera nga taggulawo. Era munnange ebbanga lyagenda lyatambula nga maama Nsangi yekka gwe baggulira n'awa muwala we emmere n'amala n'addayo. Naye era jjukira amazike gano nago tigaawummula, nago gaagenda mu maaso nga gagezesa emikisa gyabwe. Wabula ezzike erimu lyawa amazike gannaago amagezi ne libagamba bannange mukimanyi kirabika tugendeko ew'omusawo Omuganda. Munnange amazike ne gatandika okugenda w'abasawo Abaganda kwegamba bawe ku ddagala bayimbe nga maama Nsangi basobole okulya Nsangi. Munnange ezzike lyasooka okugenda omusawo n'aligamba okimanyi bw'onaaba ova wano ng'oddayo ku Nsangi mwali tugeza kulya nswera. Tolya nswera yonna wadde ekuyise mu maaso togirya. Genda oyimbe Nsangi ajja kuggulawo. Nti kale ezzike lyasooka ne ligenda w'omusawo ne litambula nga liddayo ku mpuku okuyimbira Nsangi aggulewo. Ne munnange liba litambula enswera nga ziriyita mu maaso ne ligamba owaaya lirya enswera eddoboozi ne lyonooneka. Ligenda okutuuka ku mpuku okuyimba Nsangi mwana wange bw'olimera ebbeere lwe ndigenda naawe Nsangi ggulawo nkuwa emmere. Ng'eddoboozi ffu nga Nsangi era alitegeera. Munnange bwegatyo. Naye ezzike erimu lyo bwe lyagenda w'omusawo koolo teryalya nswera era lyatambula bukolokolo ne lijja ku mpuku ne liyimba nga maama Nsangi ne ligamba Nsangi mwana wange lw'olimera ebbeere lwe ndigenda naawe Nsangi ggulawo nkuwa emmere. Munnange Nsangi yalowooza nti maama we yali mu kuyimba Nsangi ng'aggulawo era ezzike ne limulya. Kati maama Nsangi agenda okukomawo okuyimba nga teryaggulawo, n'ayimba nga teryaggulawo, n'ayimba Nsangi mwana wange lw'olimera ebbeere lwe ndigenda naawe Nsangi ggulawo nkuwa emmere nga Nsangi taliimu. Maama Nsangi n'agamba ye kiki ekituuse ku muwala wange, n'akoona oluggi okuyingira nga Nsangi taliimu nga Nsangi baamulidde. Munnange maama Nsangi n'asolooza amazike gonna ku kyalo n'agasimbisa olunyiriri oba layini n'abagamba kummwe muno mulimu alidde muwala wange neera ngenda kumufuna. Munnange nga agatuukako limu ku limu ng'alibuuza analidde Nsangi
ng'erisooka liyimba nedda Ssebuto bute mabega yalidde Sanji bwe nfukumula olubuto nga timuli Sanji bwe fukufuka olubuto nga timuli Sanji. Eryo n'alivaako nga se yalidde Sanji nadda kuliddako analidde Sanji niliddamu nedda Ssebuto bute mabega yalidde Sanji bwe nfukumula olubuto nga timuli Sanji bwe fukufuka olubuto nga timuli Sanji. Bw'atyo yagenda limu kulimu bw'atuuka ku lisembayo emabega lyalidde n'ennyo nga lyalidde Sanji n'alibuuza analidde Sanji niligamba nedda Ssebuto bute mabega yalidde Sanji bwe nfukumula olubuto nga timuli Sanji bwe fukufuka olubuto. Kumpi lyalidde Sanji munange mama Sanji ng'alisala olubuto kuba yetisobola na kuyimba n'alisala olubuto n'ajja mu Sanji. Nange awo we nalabira nga mama Sanji amaze okununula muwala we Sanji.